Nga tetulina president waggulu. Ezo zonna zonna structures ezo tuteekeddwa okuzitereeza okuddamu okubeera nti tuli powerful. Kyova olaba bw'ombuuza nti ebyabadde mu kalulu e Kawempe bireflectinga ki ku mbeera y'obululu mu ggwanga wonna awamu, njagala kugamba nti abantu balina okuba nga bali ready ku kyonna ekiddako. Abantu beetegeke. Abantu beetegeke ekiddako. Bw'oba otya embooko, bagamba bw'oba otya emikira teweetaba mu mazina ga Eggwanga nkima. Terigenda genda mu mbeera eyavaawo mpitewo kakuuse nkubakukube. Era bwe tulaga olwedde bwe tuli Tuba tuddawa? Bwe kiba nti mwami Magala yalasi yalaze mu nsonga ze 10 ng'abuuza nti ensimbi NRM zeteekamu kalulu naye nga teziyambye zituuka ku bantu abo, nti olwaleero bakwata ssekinnoomu omu ne bamuwa ssente avume mwami Kyagulanyi omu bw'ati, avume mwami Kyagulanyi, ate institutions zaabwe ez'NRM ne batazissaamu ssente kweyongera maanyi, ne bakwata individual omu ne bamuwayo 2 miliyoni nti kati lumba mwami Kyagulanyi. Enjagala bategeeza three phase ye Uganda nga ne baba bakutenda tosobola kugirumba nobaako kyogijjako ye mwami Kyagulanyi. Webale nnyo. Era njagala kusembyayo nga ntegeeza bannamubende bonna nti olutalo luno lwe tulimu olw'okunoonya kaadi eggwani gwe bagenda okubeera nga bagiwa ku Mubende Municipality, abantu bateekeddwa okusomesebwa amatumba. Era njagala nfuneyo obudde nzije nsomese ku bantu, kubanga abasoosewo tebakikoze bulungi. Abasooka okunoonya akalulu kano aka kaadi Tebateekateeka bantu. Tebababuulira, babawanga message ng'ebazzaamu buzza maanyi kubalowoozesa nti abo abali mu kubakuyega be bawa kaadi. Olwaleero njagala kutegeeza bannamubende Municipality mwenna nti olutalo lw'okuwenja kaadi luli very clear. Asinga okubeera ne ground ng'eyogera gwe bagenda okuwa kaadi. Ffenna bana abali mu race ya Mubende Municipality tewali alina kaadi, era abantu abo kubanga singa babasomesa abasookayo ku ground, ffe twalibayo tebabitubuuza. Naye olaba nti bambi bali ignorant, tebasomeseddwa. Oli abuuza nti naye kati mutubuzaabuza, bali ab'NRM bali 10 ate nammwe muzze bana, kati ekituufu kyeki? Mwenna mukyanoonya. Otegeera, bannamubende Municipality, ndi wano okubategeeza olwaleero mube munaakizuula nti generation eno eyagala muntu nga Segawa ali vocal era ne ground neeba nga kyeyogera, era bwe banajja ku ground nga National Unity Platform nga bavetinga n'okukebera ani alina obuwagizi obungi, bajja kukizuula. Wabula tewaliiwo muntu gwe bawadde kaadi, tewaliiwo muntu alina kaadi essaawa zino. Era ababagamba mbu nze gundi eyalaka yagirina, gundi agenda agamba abantu, ebyo byonna byonna bya bulimba. Omuzungu akiyita malice na blackmail, kubanga banoonyayo engeri gye basobola okukola ki okutunafuyamu. So ndi wano okutegeeza bannamubende, kaadi ffenna tukyaginoonya. Okay, tubasabira anagifuna yoyo, tubasabira anagifuna yoyo. Ampuliza zitambudde tambudde ku mulenganjuba ziri 40 ebula 20 okuwera ssaawa 7. Mukulu Bulega Muhammad Nkalubo, kakwatira awo, ate bwe nvaayo ŋŋenda kufuna omukyati ndimwebo weNRM asooke atuulemu kaawo. Asooke avubirizeemu kaawo, aleeteyoko ku kiwero avubirize vubirizeeko waki, kubanga mpulira nange wano muli mpulira gwakamu. Mukulu Bulega, tandikirawo. Neyanza nnyo ssebo bwana Matumbwe n'abatuuliriza mwenna abali ku Point FM. Tukakana aboogera. Nze Bulega Muhammad Nkalubo, kansala akiikirira abantu b'egombola Kalwana ku lukiiko lwa disitulikiti Kassanda essaawa eno, ate era omuwandiisi akola nga omuwandiisi w'ekibiina kya National Unity Platform mu Kassanda District. Era yeteeseteese obulungi, bannakasanda banteeseteese bulungi okubeera nga mba ssentebe waabwe owa disitulikiti eyo emyaka gino 5 egiddako, 2026 2031. Kati nze nno ebintu n'ebibuuzo ebibuuziddwa, nsaba okutwala omukisa guno okuba eddakiika 2 mbawe ku kifaananyi, kuba nabadde mu kalulu k'e Kawempe. Kyabadde kitya? Nabadde ku polling station eyakazwangola mu kiko mu myala. Ndabye ssentebe waawo, musajja oyo omukulu nga n'enkofiira nagiggyeko okuwetaasa. Asobole okutaasa obuki, okutaasa obulamu. Bye nalabye mu kalulu nze nno byampadde maanyi, saafunyeemu nakweraliikirira. Abantu basinda emboka evuga ofuna maanyi. Mwana wattu, nkunyumiza ki? Nze maama wange n'abantu abatwagala naye nga batiitiizi basiba tugaha, naye bannaye mumalako mutya, temwogera kino. Naye nga mbalaga mmanyi ndi muziisi w'abantu nnyo kuba ndi mukulembeze, nga baga gundi twamuziise. Kati olwa tulina omufu ekyanika, tulina omufu